mkulu Wamala mbuli de Emboozi. Na inga guatulaba kwa MTV Uganda, Emboozi ya Wamala tegwa buwomi. Emboozi cha agendera dala maso. Sijja kugamba nti chi obachi na ye ndaba obudde butuliri dempinga bututwala chiumba anagwa. So nolo ensonga eyo tovao wekumire kwa MTV Uganda subscribe tewera biro sharinga itabanno tugenda kubanga tu streaming live. Njagala okubeera nga mpisa wakalango kana Wamala Sweet Garments mukono bakwagala nnyo era bakutumira bagamba oyagala okwambala n'onekane kana mwattu bino byonna bye babimpa mukulu Maseme bati ni abajukiza WhatsApp number ya feri enkadde ya 60 yavaako ya MTN ate nga kati twazizzaako eya noti 755 ana musanvu noti 99 ye WhatsApp ejola beyita wansi yeriko so gwe munaye abadde atufunira ku WhatsApp group ya feri enkadde ya MTV Uganda wolaba Jomix International kweye namba omanya yoyo mutufu eri enkadde ya bafere temujigoberera sebo obadde okyatunnyonnyola nti ng'oteekako amavivi wagendo situkaawo ng'omaze osaba byoyagala nga tokyategeera kyekyaddirira kati jukira obudde nze bankolako obukoze eki bugenze ngenda okuddamu okutegeera nga ndi mukasenge mukasenge mwe nali nga sina kyenkola oloba kuyingiza embuga oba mukyali simanya unali wa kusookera ddala nali mukasenge kalimu eki ekizikiza n'empuli amaloboozi agamba fetugaba obugagga era twagala ogagga wali kuba ozze wano ng'ennaku ekulumi nembabuuza mmwe baani abangamba tobuuza n'ensirika owulira maloboozi olwo omwami ono y'omulaba waawo bataliwo omwami yeti yaliwo teyaliwo yawe nawulira amaloboozi ngamba mbeera akyeno nengamba atangume ekyandeese nkikolaki nkimanye nagenda okulaba ng'oluggi lukolaki lweggula ng'omusajja ngamba fulumayo we nafulumayo olwo no kyenerabidde okusiigira ekifaananyi emabega oluno nagenda lwali lwa mukaaga ne wano mu kufuluma mu buuzi olunaku nga ngamba mmande Kitegeeze obuliddeeyo mu kibira wonna we nali namalayo ennaku nga mmeka kale nga lumu kubanga mmandi yaite naggwako tuuka mbuuza omusajja ye lwakumeka ngamba leero mmandi amaanyi ganzigwa ne mugaanye musajja sinaakantu konna naku bbiri oli eyo tolya sirya naŋŋamba enjala ekuma ne mugamba tennuma naŋŋamba fe wantunywa musaayi era weegasse mu kika kyaffe kitegeeze naawe onywa omusaayi oba wanya ku musaayi nagunywako naye kati olina emikolo gy'okola omusaayi n'oguvaako ntala ku mmere y'abantu nanaawe noneka okubeera ng'omuki n'oddayo eri naye ng'ono akulaba tamanyi nsonga lwaki gw'oba ne ssente tozeeyagaliramu banno bazina bacyakala n'oli nakusana natamanyi na nsonga lwaki tojja nkofiira ku mutwe nga tamanyi biri muki mu nkofiira era nze nekugirako enkofiira n'omuhala olaba biri mu mutwe muno nati kuna sente kubawula ku mutwe gwange kubavugaga naye bukwakulizo kati yate wazze na maji kyegamba gwoko ali atala okujjako enkofiira y'omwami eno olina okuba n'amagi gabaame kagabaabiri oleeta abiri mazize ate nga magana nga gankoko njeru eyagabiika gw'omukulu atugambye atulaba ku MTV Uganda omukulu atugambye nti okujjirako enkofiira y'ofuna obugagga naye kiva mu bukwakulizo nti obeera olina obukwakulizo bw'olina otambulirako na biki byoleeta okubanga agikulaga ekiri mu mutwe gwe sewo mukulu fere tuyise n'ebyo naye tuddeyo wali tujja kudda ku nkofiira oluvannyuma tuddeyo wali otubuulire ofulumye bakugambye weegasse mu kika kyabwe neegasse mu kika kyabwe naye bangamba neegasse mu kika kyabwe weewaawo ne bangamba tukulaba tolina ssente bangamba tugenda kutwala ekaluma Kaluma obanga quarter fall aha ebangamba awo tugendayo saa mwenda ogw'ekiro emikolo bwetugenda ogikola ki ogikolera era mwe mwenna obadde omanyi Kaluma bulungi ova mu kamudingi kona awo kati Kaluma ng'ogitunuddemu naye tebatera kukizaala aliwo abajaazi naye senga obadde ofuna omukisa ng'obadde oyitawo waliwo ejjinja ddene amazzi ago galiyitaku katono nnyo nze kwe nafukamira neesamirira emisambwa
nensamirira emizimu jona nenju kola ki katolonga bakubulide bichi byolino okwogerera kwali ko musawa ngamba yogera boti ne boti boti yali muchala nengo muchalo utalinye wansi ali mubanga era we yamala okunja tuza nenjogera nabula nange ne nakomaunga ndi musaba again ekigeza nte mwagendera mu motoka motoka oba chichi oba batwala moyo katigo we bakugamba ntugenda simbla sawa mwenda ah nzine maya kati netegeke tugenda katigo tewala bawonte kateka onde wabali mukwalirira wabali mukola chitu simbule tugende nzenga we nali we nali awo kubangira we nali ntude waluwa maliba awo wakoma okutegera ngoli awo okuddamu okulanga oli kujinja katira mukoma wo tutuka muchi mumbuga tuka mumbuga ngo musajja ngamba obulambo obukoze eki buteredde buteredde wano ogendo tandika nebirimu obukwakulizo eranze natandikira ku nte ente yenyini ne yafu ade ngambe ente zonja zikola ki nyazisala obebiseere ojukira waleti pub yali kabusu esazi ne wali monalisa awomanyewo monalisa obotuse nikola awo kandi jukira awo musajja awo olo muvudde katosi ate muze mu kibuga katolonga ngabula bana ino gabula oze uwo kati we mukugabula oko ngabantu bonna bagenda okulya ku nyama yange ku mwenge gwenguze nenga sayi na sente nebo bampa sente era abantu bali abangi nyuka omusajja bali bamita amoni yali manager Ewa we nakolera emikolo we namala ojukola ana ngambo ogenda kusinkana abantu bangi mu bulamu obwo era we nga omuntu gwe nasooka okusinkana mu bulamu bwange oyinza okwewuunya gwe nasooka okusinkana newakuba musajja w'amaanyi wa ttutumu tusobola okwatuukiriza ku mannya oba yinza ogaana okugjako naye kale yali mu kifo kye era yali akola ky'ebiseera ebyo muyimbi ne saa zino muyimbi naba ngamba yakulira aba bagenda muki munyanja nyanja nate munange si muyimbi nga bala Bobi Wine nti w'amaanyi nnyo naye musajja atiibwa Bobi Wine era amuvunnamira musajja w'amaanyi era waffe wa wano mu Uganda wano wennyini oyo agende Kongo nga mbadde mutudde wano nagamba ebiri e Kongo nekakuli abantu awa mwena muli wano tudde wano kati gwe nondabanga njogera kumbe nze ndi Kongo nnagwe nsinkanye tatugambe ba ndi namuyimbi wa Kongo wawiru nango uno bana bamita wiru rongoma we batagamba nyago kanze tuli mukwa tutina ne bitukwa tutera bivuru nenga gwe abantu tunyumya so fe tutambulira mu ngeri nyingi ekegeza gwe ndi nayo wano ye gundi omutufu akati wano omala omutufu wono wamala gwene naye wampe wamala ali wakayebase kale binta budde bana abatulaba anende akati wano weleza sms kunot musambu musa not musambu 55 anam musambu not not chenda mwendo obuze chivuzo cho ate tuberenga tubera tukwa akanyomero masao obuze chivuzo cho tujja soma messages za mwe ate tubaddemo omwamyo na abaddemu na masimu tujja kuba tugata mu maso kao ate tuberenga tugenda maso sebo nainga watulaba kwa MTV Uganda Emboozi ya Wamala tegwa buwomi Emboozi chagendera dala maso kubanga au atubulide kwa chitundu tundu na ye sija kugamba nti chi obachi na ye ndaba obude butuliri dempinga bututwala chiumba anagwa sonolo esongeyo tovao wekumide kwa MTV Uganda subscribe towera bilo kushare linga itabano tugenda kubanga tu streaming live.